طيب السبب سالي سكوت السبب Daffin waliko. Njagalako obadde oyagala kati mugambe nti ani amwagala mugambe mukulukangave mukulukangave kali sikkabidde mukugambe nange munange kubye kasimu nga takaliiko neŋŋamba okola konze kankulumbira eddala ewaka omanyi nakugamba luli situkira kankulumbe bulumbi waka naye gwe nno wesiimye okuba nti oli bizi naye kati waliwo abazadde nga bakera ku makya ne baweerera abaana ne baweerera omwana ne bamutikkira n'anoonya omulimu nga tagulako naye gwe ky'omukisa omulungi omulimu wagufuna naye ate munange ogifuna naye ate waliwo obeera nga tewesiimye ng'omuzadde abula okweteesaamu omuguwa naye tuveeyo mulimu ki eyo bannange embeera eyaliwo luli nze simanyi nawe ntandikira omusajja yatabuka kulinako kwali kutabuka naye ate nze nakugambirawo omusajja nga bwe yatabuka luli leero taatabuke n'ongumya omusajja nalowooza mbu ebyo tejja kubeerawo kubanga we twajja omulamu teyasobola nakutegeera n'akuyita muwala wange era ze nalowooza nti embya teyinza kubeera naye omusajja olwalaba nti tuli mu ddwaliro omusajja n'afuuka enga nange omusajja yatabuka omusajja yatabuka neeza ekyasinga okunyuma mu byonna twaswala abantu balowooza batwali twagala kusabakamu balowooza ebintu bingi nabula nengamba kiki naye simanyi kati nze ndi wano n'ebyokukola kati byansobedde kati njagala ompe ku magezi ngenda kikola nti ekyo okusinziira ku kyaliwo luli nze mbadde ngamba tufune omusawo tumukwate tumutwale ewaka wennyini waali tumugyeko omusaayi nga tugumugirako waka naye bwe tugamba nti tumutwale mu ddwaliro neginaaba mirundi 10 oyo omwami atajja tutemako na mutwe so ana kuddayo nsi kaakati ebyo byonna obyogera nkubamu akafaananyi ng'atabukidde waka nze siddamu gendera mu kakondo ekyavugisa obulungi ajja kuba ali waka nesimanyi naye kituufu kyoyogera naye kyebuuzibwa bwe tunaasitula omusawo ne tumuleeta anakkiriza omujja ku omusaayi tujja mulimbalimba tujja mugamba tugaba bwogaba omusaayi ofuna ekirabo oba omwana wa neiba afunye obuzibu yeetaaga musaayi
Ebintu ebimu nalaba ng'abitegeera ate ng'alimu omusajja ow'ekisa. Ansobera ebimu nabitegeera ebimu naaviirako ddala. N'ekyo kyonkiraba bwe nkifumiitirizaamu ne mugamba nti omanyi tugaba musaayi tuyamba abantu banaku kubawa musaayi. Nga tubuuza mmwe nga tebabaggyako. Nkife twasoose. Kye tulina okukola obudde obwo. Naffe tuyinza okwefula abatuggyako omusaayi. Kituufu naye nze munno nti empiso. Tetwefuula bwefuuzi tulaga nti tujja tugenda kugyako obudde obwo. Omusawo naye nga sirina musawo. Sayo mukama ayambakola ekyo kaakati tugenzeyo kawungeezi. Olwaleero olina obudde? Nze ngamba twandigenzeyo leero kubanga ate nkya nyinza obutaba na budde. Ekituufu engeri gy'oba bbize nga nfunye omukisa ne nkukwatiriza. Kituufu tugendeyo. Ate era ng'ofuna omukisa n'okwatiriza kanneeterezeeko tugendeyo. N'omusawo omukubira. N'omusawo nina mukubira. Nyakoya tulabe ekiddako. Leedi wano ndowooza. Nga tuwesabira nno. Oli eno anti mbadde linga nkunoonya ndonoonyeza ati nze bamulaba nti nina olugambo nti anokusemberera buli bwe kyenkugamba n'okigamba akatinyo bbaali anti mbadde njagala kubuuza mbu osimanyoze kwe kukyayigwazize kati mukulu kanga viyani anti gwomanya abaawa kanti ole olunge bulungi oyagala bizzaayo sijja bizzaayo za buli kintu kyange kyenkugamba okyogera kati gwe toli mukwano gwange kati kasooke kubuuza bwaze oyimiridde wa oyimiridde wano kati kati ngambe yayimiridde wano gw'oyimiridde nga wa oyimiridde omusemberedde ng'oli wala asanze anti ndaba TV mu sitting room kati bwaze nayingira ne mubuuza batatudde ku ntebe lindako naye nga tetwese ne mwetuna mwemuti temwetereza amaaso emuti twetunuulidde ne mubuuza naye gw'ojja kuyoola obuko wano kyendabye nakugamba wano wajjawo abantu bangi era bangi b'okyalaba kwa wajjawo omukazi ogwo ate naye takyajja nnyo anti makula yeka naye buli ajja wano baba basajja ate ng'abamu ba anko naye tetubadde kumpi na kumpi ambadde wala ne mubuuza nangambaekinewuusa kiri kimu oyo anko ayina okubanga wa anti Daffy naye anko yeewakana anti simanyi lwaki nze namubuuza bwent nomanyi ki wenava omubuuza anaye anko akaba oyo anko akaba anko yakabira wana amaziga olabe yentebe esemberi nga yatulamuwewatobanewatoba olaba amaziga gomusajja gavawala naga anko gali gaja nemwetegereze bati nga talina nansonyi ngaakabauka ate nze manyi nanti yagamba misango gye gimuka naye gwe omuntu nova erino ojja nowokabira wa tugambe ava eri ngaakaba paka waba mbu neera nkale yamwewakana naye nga kati alabika yagenda okuddirira anko oli ekuba naye yajjawo olumu ekiro oyo ajjawo emisana najjawo n'ekiro naye kati ennaku zina ajjajjawo nnyo naye gwe yakaba nasita nanti anti abavuma kati wati oli mugumu ng'okaba tugamba abayakaabye okuva eri mpaka wano naye naye ayinaku ssente alina ku ssente zisimanyi kubanze mulakale buli kiseera abeera nga myonjo ate omuntu omuyonjo aba olowooza omuntu omuyonjo aba mwavu kayambala obugoye obulungi naye nga toddamu basemberera okujjaku nga nkugambye nti oyo mwekakasa ye gwe seekakasa tomusemberera sibasemberedde obuko bujja okukukwata eyanona ssente otwale obuko bobwatebuwona layira ngenda bewala kasita ompumbiddeyo ddi
ebintu lengera nali njoze sowani ya anti ne yango olumune ya ango okuvawe mujja kati nine bya tina ntina buli lunako akoze search kopa akoze sowani mwana wange tofayo muddayo ze wange enkola emirimu bwe bina babikumenya ojja kumpita mbikolezi tulinga naye tozeyo chai Saja bila nak pusing lah aku tu. Ada yang masih mu. Pasal kamu tu hidup aku. Kamu balik tu apa? Kali tu yang. Kali tu yang juga. Bukan yang aku masa aku bilang. Apa ye bakasih? Kati ye bakasih ada si biar uza. Ainjo kau fikir macam mana? Bade mukusama mupi. Oh kita gila. Mana mukusama mupi lah. Tunggu saja mesti sah. Mana? Kampuli dah. Ayah jangan tukar macam ini sekolah tu lah. Sebab naya cuma nanti nanti ada sedok angkara. Angkara buli wamu. Jom jom mesti kita bawa sokong mana. Sokong aku tahu ni dah kuita. Kalau anak gampi. Nanti ros genda aku ambal kakondo. No ni awen piti. Naya enggak mau mati anjo. Kita tu sewa. Kita tu sewa. Nelayan kita. Kita nak buka. Apa buat tu orang dekam. Kalau ni, kalau ni sama. Kita lekuk. Hei, balik. Kamu bayi layu kabagin. Anak. Aha. Kamu masih dengan mula maju. Saya kambing sewa. No manja cepu zeko. Zuko kaciro. Ciro. So. Cijakubwa. Cuma cuma. Buri cuma cuma ni je nasi nzo mukuti. Tumuge, tumuge. Chemisinde jo muguto. Tajirekaye. Tajirekaye jwebereke. Eh, muso ototo yuwa. Oi notu ajalse no kola chi. Muso jampulira kunkute. Ah, nina yo. Ano yatide nyo. Nyo. Oka jenzi zemani yo. Eh? Loyo tyanyo nawe. Inde kam. Inga talaika. Eh. Uwa. Wani mgana. Sukureke. Eh. Kakati bino. Eh, eh, eh. Chichi. Chichi. Kanga voyagala kufa. Ati chichi. Eh? Bona botu de mlandi mai ni mwe nyine mota. Mota da abantu. Chichi. Talimwa. Eh? Kakati ate mwala ugo ya gala afesa awa zino. Uno mwana muto, omuntu zote mlandi mai ni. Zino zitulwa mufu ababa era abajasi. Ziriwa. Kozi, oh kozi. Eh. Gotokola anga komaje. Ezo zibelela ni mai ni. Bo gamba ezo, gwe kange mbazi kumanya ezo kutta. Cho gamba ezo zinguba. Gwe zikuba. Atenze ndi mujasi. Eh, tinda ku omujasi tazimu ku. Gomanyeza akuba ku maguru kuno. Eh? Neziita ku buisi. Neziita ku buisi. Zakuba ku buisi zida. Nika kati daba laba yo. Oyo mwana. Tizandi mukoze. Mwana wa. Uwa. Wanje. Atika kati na abasunda mata utambula nabo. Eh? Abasunda mata baluwa. Wabo. Yee, omanyinze da nasoka kola mulimo. Eh. Nafa twambala bwe bityo ngatusunda mata. Eh, tugatambuzo kwa kati otamula mpeko nokumata. Atugale se wali ku gate. Ah, talemwa. Woi, ugambo otya kange. Ndi nagaba kanga ve. Eh, kanga ve. Ugambo otya. Ndi bulungi. Ugambo otya. Jindi. Ogeze no nkanga. Eh? Nungamba landmine zinkuri. Mungu soko leke. Eh, noka. Kanga simbe wana. AK-47. Tekulete la buzimu. Eh, mundu. AK-47. AK-47. Yebera mwama sasi nkaga. Eh? Eh. Ala. Nkaga.
amasasi nkaga gwe balango kuba abantu babiri babiri esasi limu gwe bantu chikumu abiri linda ko efulu mya abiri abiri limu ateli kuba babiri esasi limu likuba babiri baji fulu mizodie ezo mwako zeseze ne baba omumonko yakole mundu eyo kakati nate wontu ukide osanze nagenda nabadde nveyo kubizinga bya sesirize eyo jembadde obade ko kubizinga eh nali nyenyonyi juice nengenda sesirize eyo wakadda sesirize wagambaki wayi bali yao olika bakawo sesirize musajja mulungi wagano akabaka wayo wamulaba ko wenyine jembadde gwenchalide yajja nonya wanonga nonya nangamba ye tugende ku kizinga yajja kunonya anti jetwalwanire mwalwanire sesirize yo woli sali atya taina tabali mulubirirwe ali mulubirirwe ye yagala kakati ngambye guno mukisa kaneme gukwishako waliwo mukisa tugenda kulwana tugenda kulwana kwenye waliwo lutalo Kutasa kutasa abantu bobo olwana obo kutasa abantu otia kutasa abantu chechindese musunda mata musunda matono omusunda mata kati omusunda mata atasa ati abantu kakati ekiriwo waliwo abana bali bubi nnyo banako bali bubi nnyo beta gomusayi kakati ningamba namugana nga ine kisa agana lwanira abana lwane ntalo aye nsese bulo kubira ebirembe nengamba wagenda okulwanira nalwanira ensi ye katanja kutalwanira abaana bano abaana bagalaki abaana bagala musayi bagala musayi tutawana kuogera kampuleti waza yimuli na munji ono musayi tusoke tukubaganye mu kiki agenda tulete Si boma za yogera ko. Mwambuze. Choko jive ka meske mukano meje chale. Atanze natudde wabi. Natudde. Waji. Ataka tunze nkati ya. Kange mba. Waji. Ya. Chichi. Nze mfudde na. Olaba embuze enevu baji mpade sesirizi. Embuzi. Kati ya ino musayi mungi. Leka. Kwate embuzi. Ene mbuze hizo okuvwamu omusayi gw'abantu nga mutwalo mulamba. Sogo. Sogo. Embuzi soko jireke. Embuzi jireke gende. Sogo embuzi jireke gende. Kande to mulala. Banange nze nabaga ate nze ndi mulwadde wa pressure mpulira ziri naye ono tunamujjako omusayi guli wano. Sirike wuya. Uti komande eri. Tichate kintu kyolisi. Talimu. Guno buli mukalaki? Red. Omusayi guli mukalaki? Red. Funa amazi agocha. Funa amazi agocha. Soko lideko. Otabule. Soko ndiko. Talimu. Siguno. Guno. Tegukola ku bantu. Twagala gw'abantu. Gw'abantu. Titwagala gw'ambuzi, titwagala guno. Twagala gw'abantu. Talimu. Kanga wanje olike kicyamu nda nkolete de mbuzi yange baiza we embuzi eyo giraba njikuwadde ojimpade era yonge ndagenda nayo damwe kigambo kimu wampe mbuzi sebo nkuwadde mbuzi eyo akujja musayi ugambye sintufu nkolete de musayi ugambye simutufu onjagazaki akati omusayi gwenjagala biguno omusayi gw'omuntu ku muntu kati waliwo abaana abalwadde kati bwe bakujjako omusayi bwe bati leta nkulage tumukono nkulage bwe bakujjako omusayi bwe bati bagenda kujjako omusayi bwe bati ate mutono nnyo baguteeke mu chupa nange banzijjako bwe baguteeke mu chupa kakati nono bamujjeko bagutwale bagukube mu mwana bwe bakukuba mu mwana kakati ogwo mwana guzukuka kino ekyumu abakimpadde sesirizi Uli kabaka kwandabira. Kaso kenchi we mwalawo. Achimwade. Banna business. Ne tuyanze zetu yanze. Omwade chuma. Munne kabaka yachimpa de sesirize yo. Ngandi munnamu. Nangamba munnanga.
ngiri jiwalwa no rutalwa mm ekyuma ekyo nchikuwadde nga kirako eh nange kyabwa akaba kati nchiwadde muwalawo ni yanziza nayinga kakati omusayi tude kunsonga omusayi omusayi gwetagisa omusayi kikulu ate kati ogenda kubera woli ya ensiyo negenda kumanya nokaba omusayi no kubaka ensiyo ne iyo negenda kutega nti wayamba abana bakutegere eh bagenda kutegera nti kakati talemwa takuba bukubi mundu awayo no musayi nayamba abana kanga sibitegera bino kati bakulagemu engeri ogenda kugaba mu musayi kati kulagemu changu nyo olaba engeri ogenda kugaba mu musayi kati omusunda matabiche byateka bonga agenda kulaga engeri ogenda kugaba mu musayi musayi mwangu anto weda to gera na ete tunakola bete tunakula gachi kigenda maso ngabwe kiri to kirina buzibate kitwala na banga den eyo simpiso eh simpiso simpiso eyo simpiso So, fuck you. Gamba bwekiba kiwundo ino kigemanga kyakatandika. Kati njagala onakulwalera okugemera omukyalo oyo. Tajja kuddamu kumanyira muntu yenna ayingira mu makaago. Kyengezaako kugamba. Aliwa gwe njagala. Nze tonkanulira biso byo. Naawe oyo muveeko kati obwolaki omulemirako. Ebintu byoyo nno omukazi nga biwanvu. Gabiri awo biringa lastika tebikutuka. Biwanvu, iyo lwaki tombuli, olako ine ekintu kyosirikidde mu mutwe omwo makula. Makula ndi mukwano gwo. Tutudde babiri, nyumizaako onne yabize manye ekitufu kuba buli wanyogera ku mukyalo oyo nga bireke, biwanvu. Okay. Kakati n'ebintu byoyo madamu. Bwe mba ng'agamba okutandika okugikunnyonnyola. Amaanyi aganya kyayi sinnagafuna. Bannange. Tuyinza okukeesa ne tusulawo nga nkunnyonnyola. Naye, kye nsinga okumanya nti omukyala oyo yali mukazi wa Mukasa. Nga sinnaba kujja mu bulamu bwa Mukasa. Ye mukyala gwe yasooka okuwasa era n'amuzaalamu abaana aba babiri. Mbu olw'empisa z'omukyala. Era nawe omulaba. Ne bayawukana.
Mama Mukasa bwatyo bwe yangamba. Omanyi balimba. Kati nze ngenda okujja maka g'omusajja ng'omukazi yagenda. Wabula wayite ebbanga omukazi atandika okwewuubira mu maka ge. Buli kaseera ng'omulaba akoze eki? Atuuse. Ko nze binono sijja bisobola. Ntuuza omwami wange munnyonnyola mugamba Mukasa omukazi oyo ng'asusse okunnyonnyolera. Mukasa yangamba, manyi makulu okimanyi bulungi nkwagala nnyo era oyo mukazi sisobola muddira. Biki nga wamanyi bwe bafera. Bamanyi balimba. Nga nange nzikiriza. Kati laba Katonda bwangerera. Bajja bansiba. Ensonga z'abaana. Katonda bwagerera. Mwana gwe emala ogenda mu kkomera. Omusajja yanoonya ssente kuba jjukira omusango gwali mu ki? Gwali munene. Omusango gwe bansibako gwali gw'amaanyi. Kati omusajja yanoonya ssente ez'okunzija mu kkomera okuwa balooya biki biki obimanyi naawe. Nkitegeera. Ssente ne zimubula. Ssente bwe zimubula agamba, kantunda amaka gange nsobole okunulayo mu ki? Mukyala wange. Kyokka nze kye saamanya nti munze mu kubeera kwange mu kkomera omukyala oyo yali maka gange. Kati bagenda otunda amaka ago mbu nga babeera babiri. Batunda amaka mbu nga jagula wano eno. Bwagula wano ye Mukasa agamba mbu omukyala ye yeereeta. Manya abaami batulimba nnyo abo bagasa. Kuba ekyamazima olaba Lighton nagenda okuva mu kkomera nga Mukasa talina kintu kyonna kyonna kyannyonnyodde kikwatagana ku mukazi oyo. Wano. Ye omwami agamba nti Nalunga ye yeereeta naye wamasinga ye yeereeta teyali mugobye. Kuko manya abaami abo bavuga sipiidi. Ekyo kye bayita ovuga omuntu sipiidi ya kulimba. Kwegamba natuuka wano nga mpulira sina kyenzaako, nga mpulira nsanyaladde, mpulira obwongo obukyuse, like nga simanyi ki kyakukolera Mukasa. Kamaama. Kyokka ng'ekisinga obubi. Naganywa kyayi mpulira gambuze. Butuufu gambuze. Sikuwe Mukasa yankola bubi nnyo. Gambe kamaama. Butuufu nga sina kyensobola kukolera mukazi kozi omukazi si ye yeewasa. Kyokka ng'ate obuzibu obuliwo, omukazi ono bwe baali tebannaba kunfuna. Omukazi Mukasa yagenda ewaabwe n'amwanjula. Ekiki? Nalunga yayanjula Mukasa. Ekitegeeza ye mukyala we. Ate mukyala we atya naawe tontabuli. Gwe tokimanyi nti bwe omuntu bwe bamwanjula ewaabwe ne bagendayo bayina empapula ze bamuwa bamuwa ebbaluwa ekakasa nti ye mukyala we. Olwo tugambe nti n'ewange teyanyanjula. Which means ggwe oli malaaya. Ate ndi malaaya batanga linza ayina n'empeta oyo omukazi ayina empeta. Nze mukyala ow'empeta. Empeta yinza singa ebbaluwa yinza singa empeta. Wadde nerabidde. Kati naye atajjukira n'ebbaluwa ekyaliwo which means omwami mumuyina bameka. Wakuba ate wenneebuuza ku ono no looya waffe. Looya yangamba nti omukazi oyo okuva mu maka muno kintu kimu kyokka kyokka kye kiyinza omuggyawo ebbaluwa. Kati ate lwaki mwami Mukasa tagifuna kubanga kye mmanyi ayina access eyingira ekisenge kya Nalunga. Omanyi Mukasa ebbanga lyanoonyereza ebbaluwa. Omanyi obuzibu ebbaluwa ebwereese wano? Ekiki? Ebbaluwa nkoze buli magezi gonna gonna nsaze buli ka. Omanyi okukola buli kisoboka? Ebbaluwa egaanye ne bwe nasembayo okuba nga agifunye nafuna bajeti ya lumbe. Kati omanyi kye tugenda okukola kubanga nze ssaawa yonna makula ngenda njagala kwebuukira genda kukola ssente bwe. Ebyo mbimanyi. Kati ate jjukira tufunye ensonga mmeka? Bbiri. Tukyayina ogw'abaana abaana tebannalabika tufunye ogw'okunoonya ebbaluwa osobole osigaza omwami wo. Kati nze nkusuubiza nga sinnagenda. Kiri ekyo? Kyakunoonya baana kuba olwadde kye mbale natandiseeko kati ekyo eky'ebbaluwa nkikulekedde. Abaana bo mmanyi gye bali. Ensonga eri emu yes. Makula, wanywa butto. Gy'ozze n'osiiba ngo nnyenjeza ekyalo kyonna kyonna tunoonya baana ng'omanyi we bali. Munnange. Ki ekyakutuuka ku ki akabambe ofunye ebizibu bingi n'obwongo ne busootinga? Toyogera bw'otyo. Sooka owulirize. Ensonga lwaki twanoonya omusajja oyo? Nti abaana bwe nzuula we bali byali biwanvuwanvu okumanya we bali. Naye at last nabazuula. Abaana balinawo omwami omu gye bali. Omwami bamuyita Kanga. Bwe mmala okutegeera twesitula nze ne maama. Nitugende w'omwami oyo. Tebyali byangu.
Sobolo kitegeera. Ntuvaayo. Nenzirayo ogwokubiri. Olunga maze n'okulaba k'omu ku baana. Kuba jjudduli lwe twasooka okugendayo nali mbalabye ku ssimu. Kati we mmaliriza okubalaba okumulabako omu ku balongo. Ngamba kati ke nkakasiza kuba amazima Katonda ng'omwana oli afaana taata we. Kati we mmala okukakasa ngamba kankoleki. Kanzireyo. Kubola obujulizi bwonna nkolaki. Mbulina. Agenda otuuka ew'omwami. Mwami kanga be yali mukambwe. Ekiki? Olezi kati tugenda. Eddwaliro gye wazaalira. Okyalijjukira bulungi eddwaliro mawala. Eddwaliro ndijjukira. Naye lwe nasembayo okugenda ku ddwaliro eryo. Omusajja dokita waawo yali mukambwe. Ate ng'era anzuka ne kuna ku lwe nazaala. Era teyali mwangu. Naye waaliyo omusawo Nansi eyanzaazisa so mukyalo oyo. Jukira manyita. Okay, Brenda. Msao Brenda, ya. Eriyo kubira olijukira. Kuba njukira yambo namubuza nanga manti ye msao Brenda. Kyensinga okujjuka naye bwe mba mmulabye nsobola okumutegera kubanga yali muntu mulungi. She was good. Kati awo wali obuzibu kuba kati newe tunaagamba twaligambye nti katugende ku social media platforms tumunoonye oba oliawo tunaamufuna naye baBrenda bangi. Kati baBrenda bangi. Bangi. Tetuganye baBrenda bangi naye ate nsobola okumanya Brenda. Nalibadde mpitayo ku nenkolaki. Nitu wa batu somufu na yengeli joga nti yali mwangu. Yewe mmolaba wendi. Kubifana yini manyani katigweno nyanonyaka. We mmolaba nsobu ganti yono. Ndaba wana Brenda. Nachagaba. Brenda. Soko ulawe kubano vengfunye. Ulawe wakulikau. Ndawa. Kwa mchala niyadi munduga. Na hii ndaba ono. Nabizi ubi ya katula kumuliku wakatikachu. Kaka makula kange. Si, tatari iko kubani ino. Ino, msonga za maka ino. Bana, kugambi. Na kwe si misanga nakakula bana ya ata. Laito ni kandira ambira jendi mchirasha. Kasima hindi nje tigena kuna mchalo yu kubanga. Ye kala vika ya ino. Katinzo manche yungu, chetugendo. Kubanga leda soko leke laito. Walabo mchalo yu wetuwa tumufunye. Ni tumutuwa ida mwami kanga. Ni wetuwa tetufunye mwami. Mwami gwe nazala mwana. Kutuwa italabise. Definitely. Wabanda mangi waba ino kubamba. Kupo msao uyu. Awo vujuli zinagamo mchalo ono. Mamu itamakula. Na muza zisabana. Kuruna kuweruti. Habana bari webati ne webati. Mchala makula. Ngari tunafuna Brenda. Chetugendo soko kukula. Tugenda kuda ewakanga venga tulibakambwe nyo. Na yo manyoge musajja bwali omukambwe. Okimanyi nti nobe nasemba yo kubera yo yamfubutule. Jukira omwami mukambwe nene Lighton na esi mwangu. Ekyo badde okimanyi? Lighton. Tugenda kusoka tugenda aba. Bwe kinaagaana ng'ensonga tuziteeka mu mateeka. Tugende mu kkooti tumuwawabire. Kubanga wana Uganda buli musango, buli wozzi omusango guba musango munene. Obeera otya n'abaana b'omuntu. Imagine na job banona. Kati nende Lighton. Nikate na yo konsesa. Oli ya kwata abana. Bazadde bali bafunye accident. Na kwata abana. Abatwali nga. Yamba bayambe. Kulaba, umoti de, ulimuruwa de chukutu. Na ye chenda vye. Sicha angu. Singa nategele dewa ensonga jenda vye wali. Singa nategele dewa na mtuwete wechigendo vye. Tetu andi genze na mpiso. Tu andi funiteo sorusho ne ndara. Kubanga, estufu chiri ntorio msaja. Tosu hula muja kumsaja. Nebo uleta msawa yenka na ate. Tujja muja kumusaba. Kati nze nganze kyembadde nsaba. Oba tumwebase. Tumuwe eddagala eryebasa.
tulimuweze mumere tuyitire mbali baleera banganze kati okundabako kitegeeza ategeere kati tugenda okukola tufuna eddagala eryebasa tulimutere mumere yeba ekyolowooza kinaatukole kijja kutuyamba ate kati si musaayi kubanga omuntu eyebasa tetusobola mukugambi yatabuka n'alwana n'eddwaliro lyonna kumbya nkuba akatebe mu mutwe nze puresha zinkubira mpulira zimunye lwakubeera ndi mugumu era nga bw'obamanya so kati tetugenda okukola kyekyo tumwebase jamujako oba empiiri oba amalusu naye omusaayi yo tukiveemu ekyo omusaayi tewaako na musawo gw'olowooza kukuleetera musaayi gw'oyo omusajja nze kati nange okitadde kubaabo bonna badde neesi ekyo kyetugenda okukola tumwebase tufune amalusu oba enviiri kakimumu kyo kijja naye ojja kuba bulungi enkya nja kukeera siri bulungi okakane mukwano endowooza kanzire ku mulimu tunywedde kakya agende nekakanye nkole emirimu gya gavumenti pane waka walinga ewaliwo ekitaki kiki kyolaba ekitali kitukera kikakisomonyeredda anti wabadde wano eno ne wajoliani ankokangave noopapa nengenda olaba n'abasawo besirabangako wano nga nabo bazze noyanguwa n'ogenda nenfumba emmere no nejjanga sibalaba anti kiki waliyo eyo omulwadde waliyo afudde wabweru kiki bw'oba tofunye infomationi yonna kugenda ng'osaasaanya amawulire bomanyi nogotomanya owulira bubi te anti onkutte bubi ojjukira lwe nagambako emabegaawo nti mpulira ontamye okijjukira nkijjukira naye ntwali nawe tusaaga kakati anti nze okubuuzaako okubiba jjukira woba toliiwo wasobola okujja abantu weebaatyo kati oba tiwabanyanjulira nze nakawuno ntegera omanja omanjasimanja sikumanyaaaanyanzeiyemyezi esatu egyomumaaso yingira mu nyumba pakinga buli kimu kyomanyi nti kikyo nkugambye mbutaako nakawunzi nkukooye ogenda kunjawukanya na buli omu nkukooye kwata kuba otambula obuvii kwata kuba otambula obuvibulikuliogenda osungire mukulu yitawo fulume njagalatekako yitawo yingiro gyeyitawo omuntu wabajja munsi eddiini gyensome tugamba gyali bwerere kantambula nga ndi bwerere yanguwa tonkuba na bisiraaniyoma oba ogenda olimukunya oba ogenda olio tambula genda ati tefine genda genda tambula ogende tambula ogende genda osuomalira mudeyamu